Please subscribe and turn on the notification button. Abakitiwa mwena abakitaba amanya gange Shami Malende nsomo kubalo ya Papiro Power olwalero kumakya luno olwe Monday ndi wano ku Jinja Road Police Station tuzze okulaba nga tujjayo munnaffe Tunduru Jonathan Kyambogo Guild President wa University eyakwatibwa ku misango gy'okamati yali akumye abayizi omuliro abakumyemu omuliro oluvannyuma lw'okubeera nga banne baatuula ne bamujja ku bukulembeze buno era oluvannyuma yakwatibwa poliisi ya Uganda yejjinja n'aleetebwa wano ku Jinja Road Police Station w'abadde abadde akumirwa okumalira ddala ennaku eziwera. Tugaddewo nnyo ku makya olwaleero okulaba nga tumufunira police bond naye ekisinze okutwewuunyisa tugenze okutuukawo nga bamutadde mumatulutulu g'ekiro ndowooza bamutadde ssaawa 12 n'ekitundu ez'okumakya wa 12 kwaffe essaawa emu zennyini zigenze okutuuka nga tuli wano naye nga bamutadde naye twagala okugamba nti kikulu nnyo eri eggwanga lyaffe ne institution zonna okurespectinga amateeka n'okubeera nga buli butuwa abantu obwenkanya obufaanagana kosi n'ekirala kye twagala okutegeeza jo olwessande twasibe wano ku poliisi naye pressure eyabadde wano twabadde tu demandinga okuba nti guild president ono Tunduru ateebwa oluvannyuma lw'okubeera nti essaawa ze 48 zabadde ziweddeko naye nga bamulemedde so ne tubawoninga nti ku makya olwa tugenda kukeera kwekubira nduulu mu kkooti oba okeera n'okulaba nga afulumizibwa wabula kirungi abadde ng'ateebwa lwakuba nti tugenze okutuukawo nga bamutadde dda ku makya nnyonyonyo tetuyinza kumanya ssaawa mmeka ze bamutadde kuba ssaawa emu tuwadde wano naye nga tusanze police bonds olwedde zamaze okusayinirirwa so ekyo kyekyakagwawo ge mapya agaliwo bonna bonna abadde bajja okulaba Kyambogo Guild President wano Jinja Road Police Station oba aba media oba aba press oba aba comrades bonna n'abawagisi be mwenkimanye nti wano avuddewo essaawa eno era naffe tugezaako okubeera nga tumuloketinga tube nga tubaako kyetwogera naye mwebale nnyo mwebalire ddala. If you're new here, please subscribe and turn on the notification button.